kubangu oluusi mukisusa mu abaana mu abasiyazi mukisusa ne mutwakinga ne mukola ebintu by'ekisiru mukisusa can't you just be gay ne mubeera gay nga mubeerayo nga temulina kutumalako mirembe n'obwagebwamwe kati bwe tubagambako namwe munyiigire nyiigira ntino nagamba ku muntu omusiyazi kale munyiigire ekyo sijja kyegaana munyigire nti nojo yagena nagamba ku musiyazi nto wayo kisusiza nto musiyazi nanyiga jo jali homophobic oba basiyazi temudda mukungula ko mulike ogenda kubeeranga bwe tuogera kubuza buli muntu anabeera wonga abatya buli muntu anabeera wonga abatya teri bagambako mukwano buli muntu anabatya pakati nti kati bwe jojo kati bwe ekikopala nyanji degede nti kubala olowoza jojo ndi homophobic mukwano kabata tochisusa bwe mba munyigira munyigira. Yes, muchi susa bana mwe na mtu twakinge na mtu malake mirembe muri kutinza bana babenye kuba yingize mize ste mtu koya mtu lazenti nokuba musiyazo bawakabi te muri wakabi ba mukatoba oncha wala kuba musiyazi ne bano bano ona na kale kale munchawe munchawe omubangu oyogera nyoto kati ntino kati ntino oli mukwano go yanyigira kati ntegedde bana na jeva customers mu mazendo ogogera siri na temina che mumbuli abasiyazi ba mwe kale gendo ndope ntino ndiko mpo bitibaje basibe gendo ndope mu government totagala basiya zigenda gendo ndope atikati oli UK ntino bingi ntino bwomgama to mtu musiya zimusango gendo ndope zizo musango kwa nagomola mpala na ibintu byo mpala ni nana okwala nina chikwango oli musiya zi katolese ka ndo ntino teka oka ndo gamba uwe yogere kwa weka ntino jojo tuagala basiya chupate tukwagala kale munchawe wawasente wawasente meka nina kuwa sente meka oyela ensongo wawasente